Ekizinga Buyiga kye kimu ku bitundu by'empigi ebirina okusoomoozebwa okw'amaanyi mu byenjigiriza bwe kituuka ku kusoma kw'abaana. Abazadde bagamba baasalawo okuweerera abaana baabwe naye waliwo bassedduvutto so nga n'abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda ekizibu kino tebannakisalira magezi. Oluva ku ssomero bwe bati nga babategeeyo mu makubo. Olubatega mu makubo nga babawa 1,200. Olumala okumufunisa obuzibu tubadde tulina poliisi wali eri. Olugenda ku poliisi n'owaayo ensonga zo nga bakugamba leeta miliyoni 2. Bw'obanga tozirina nga bayita eri ew'omuzadde azaala omulenzi nga bamugamba mutabanyi we mugamba adduke kuno akole ki agende. Kati gwa muzadde ng'osigaliraawo. Waliwo n'abasendasenda abawala bano okuva mu masomero ne babasindiikiriza okuyingira obufumbo. Tuba ku abaana baffe nju wanje bamubbira ku ssomero nagenda eyo ali mu kibuga mulango yagenda n'omulenzi weeno naye yagenda mu bufumbo kale mwana wa 16 yabadde yakiri ky'omusanvu. Abakulembeze bagamba kino kivudde ku mutindo gw'ebyenjigiriza oguserabye olw'ensonga ez'enjawulo. Ebikozesebwa nabyo bitono naddala obutabo textbooks ezisomesebwamu abaana okusinziira curriculum nga bwetambula eriwo tetubifuna mu budde bya kutetenkanya butetenkanya. Naye gavumenti etuyambeko etwongereko ku bizimbe ku masomero gaffe sobole abaana baffe basobole okugwera mu masomero. Ensonga nga zino waliwo abazira kisa beesowoddeyo okulaba engeri gye basobola okuyamba ku nsonga eno. Nabagamba tujja kuleetera abaana ebitabo n'ekkalaamu nga ttaamu etandise si bwe guli bannange. Era bwe tunaatuuka tumala okukola enteekateeka nga twogerako n'abaana. Bamaama mufube nnyo okulaba nga muweerera abaana abo. Bataata bwe baba baganye maama weenoonye oweerere omwana oleme kumulekaawo. Okuva ewange Buyiga okutuuka wano omwana ali mu myaka gino emito kati nga bano babawadde ebitabo okufuna essomero erya gavumenti ziri mayiro 9. Bano era badduukiridde abaana ab'ekikula kino n'ebikozesebwa ku ssomero. Nze nsaba busabi wabeerayo ebibiina ebirala oba ebibiina ebigabizi by'obuyambi nti beeyongere okujja mu Buyiga wano kubanga tukyetaaga nnyo obuyambi mu ngeri y'enjawulo. Bino byonna bibadde ku ssomo lya St. Martin Primary School ku Kizinga Buyiga. Sadat Mbogo, Agafeeyo ku Spark TV.